Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala twogere ku kye bayita mugaba. Ebiseera ebisinga abakyala abo bakwatibwa mugaba mu bifo eby'enjawulo, naye waliwo mugaba akwata mu kifo ekyo eky'enjawulo ng'alina ky'alaga mu mukyala oyo nti omukyala oyo mukyala muwoomu. Ebiseera ebisinga omukyala oyo abeera n'amazzi, abeera takala, amazzi g'aba nago ago agayamba mu nsonga eyo ey'omu buliri, abeera takala. Ky'oba olaba ng'abeera muwoomu, abeera anyuma. Mugaba oyo akwata sayidi ki? Ebiseera ebisinga bw'olaba omukyala ng'alina mugaba okutandikira ku ntumbwe, ku bisambi wamu ne kabina, ebiseera ebisinga omukyala oyo aba mukyala muwoomu. Ebiseera ebisinga mugaba oyo asobola okukukwata mu bifo ebyo bye njogeddeko, ate era asobola okugenda yekka nga tokozesezza na ddagala, asobola okukukwata ku ntumbwe n'ajja ng'ayambuka ku bisambi wamu ne ku kabina. Ebiseera ebisinga mugaba oyo aba alaga mukyala oyo ky'ali, nga bwe mbagambye nti omukyala abeera ne mugaba oyo aba mukyala muwoomu, abeera n'amazzi agayamba mu nsonga ezo ez'omu buliri. Mugaba oyo taba wa lubeerera, asobola okujja ku mukyala n'abeera naye, ne wayitawo ebbanga mugaba oyo n'abula yekka ate era n'akomawo. Ebiseera ebisinga omukyala oyo aba mukyala musufu. Waliwo mugaba atera okulumba abantu, ate mwattu alumba abasajja n'alumba n'abakazi. Ekisookera ddala osobola okufuna mugaba ggwe omukyala nga mugaba oyo azze lwa lubuto. Ky'oba olaba ng'abakyala abasinga bonna ab'embuto mutera okufuna mugaba, naye ate bw'ozaala mwattu bw'obeera n'obugumiikiriza mugaba oyo asobola okugenda nga akendeera mpola mpola n'abulira ddala. Ndi ku ggwe ng'abadde akulumbye olw'okuba ofunye olubuto, bw'ozaala mugaba oyo asobola okugenda bulungi nnyo. Mulimu mugaba gw'ogenda okufuna ng'azze lwakuba ogezze. Buli w'ofuna omubiri ogenda kufuna mugaba oyo, era ky'oba olaba nti naffe abasajja tumufuna, naddala oyo ow'okugejja. Osobola omufuna ku mabeere okuliraana enkwawa, osobola omufuna ku mikono bulungi nnyo. Mugaba oyo asobola okujja naye ng'ekimuleese lwakuba ogezze. Nga bwe mbagambye nti mugaba oyo omulungi takuwangaalirako, akuvaako ate nga bw'akomawo, era taba mungi, buba butonotono ng'obulaba bwambuka bwambuukiriza. Gwe njagadde okubeera nga twogerako mugaba oyo. Abakyala bamulina ebiseera ebisinga baba bakyala bawoomu, babeera n'amazzi agayamba mu nsonga ezo ez'omu buliri. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.